Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Kikonyogo. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga mmaze okutegeera ebyali bifa ku mundu eyatta Lukido. Era bwe ntyo n'embeera nga nakizuula nti omwami yali amanyiddwa nga Kawaganya yalina ekyama kye yali amanyi ku mundu eyo era ng'abasajja bano baali bateekateeka okubeera nga bamuwooyawooya aleme kubaako ky'ayogera. Bwe nakizuula nti baali bateekateeka okwawukana, bwe ntyo nasobola okubeera nga nkololamukko okusika ebirowoozo byabwe ne mbeera nga nabakuba ekifaanani. Era ebyo olwaggwa nateekuula emisinde gy'otalabanga ne nzuluka okuvaawo nga sinnatuusibwako kabi. Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyessuula kawe kanjabulira ate nange neekyawa. Bwe natuuka mu bitooka waziivu ne mpagamira awo. Nalinda ndaba omuntu ampondera kyokka n'ambula. Nagenda nga kasoobo nga mpita ku bitooke nga ngenda ndeebeza. Omwezi olw'okuba nti gwali guvuddeyo gwe gwannyambanga okulaba ekkubo. Olwo nno akakubo kali kennyini saakatambaala nakatya. Bwe natuuka ku nsalo y'olujja n'olusuku ne nnyimirira. Awo ku ludda lw'omukono gwange omukazi we waali omusaali omusaakaativu ennyo. Bambega tetulina kye tutamanyi. Okulinnya eyo mmere yange ate okutanda z'enva zange. Nabuuka nga lissewagga bale bafubutudde ku mpirivuma oba nga nnakabugo gye bawamatudde ku musiri gwa kasooli omunandi ne neekasuka mu mpago y'amatabi. Kuli ku muti nga nninga b'olaba enkere bw'egoba eŋŋaŋa anti nga toyinza kuwulira yadde akeenyeenya. Nalinnyako katono ne ntuula konze nti bwe nnaawala mpeeri waggulu mu busansu bwe bananfubutula n'avaayo ntya. Awo nno waggulu we nasinziira ne mpulira abaali bavuvuumira mu luggya. Eddoboozi ly'akawaatwa we lyagambira nti ababbi nga bajooga. Olaba n'okukolola akolola? Naye nno yabbye dda n'awalala kubanga kaweke bwamukubye mu ttooki ndabye awakaatidde entwala nnene ku mugongo. Olwo nno nga nze gwe bayita omubbi. Ate mundu ne kamera bye nali nnyambalidde nga manki n'odda ya teefe bye baayitanga entwala gye nava okusikula mu bantu abalala. Baayongera okwanuuza ebintu ebirala ntoko. Eri ettaala eyamyansa nga mbakuba ekifaananyi baagiyitira ttooki. Okukolola kwe nakolola nga mbaguliza bo baagamba nti nakolola lwa kubayiikiriza. Naye ekyanneewuunyisa kwe kuwulira nga mu maloboozi agaali mu luggya okumpi nange temwali muli akaweke. Kyaddaaki nga ne banne bamaze okwebuuza kaweke gye yali alaze nga lwe mmulengera ng'afubutuka mu nnyumba ya waddanga ajja yeesika n'ettooki ye ng'emunyeenya. Bwe yatuuka awo awaali banne mpozzi ne balaba nga yali akutte omuguwa. Omu ku bo n'amugamba nti, "Owange Kaweke, omuguwa ogutwala wa?" Ko Kaweke nti, "Bannange, batugayaliira omubbi ono tuba tufudde. Bye twogedde byonna nze mmanyi nti abiwulidde. Mugamba tantulonkome ku mbuga. Kale bannange, nze ngamba nti mugira tutalaage wano mu lusuku ayinza okuba nga yeewogomye omu. Anaasooka okumulaba ng'akubira banne wuuli. Kyokka tewaba akuba enduulu kubanga abantu abalala bayinza okujja okudduukirira ne bitubulira ku matama." Banne bonna baamukkiriza era amangu ago ne babuna emiwabo. Buli omu gye yalaganga ng'alonda ekitittiriri oba mbookuuli ya muggo oba kaswanyu ng'akuuliita nako. Ye Kaweke talina kye yakwata okuggyako omuguwa gwe n'ettooki anti nga yabyekutte dda omuwabu takikere. Ye yabandaalira awo we nnali n'abama n'adda eyo. Ate teyalwayo n'adda. Bwe yatuuka awo ku kikolo ky'omuti kwe nnali n'ayimirira. Nalowooza nti Kaweke yali andabye era nga ngamba nti oba yali agenda kukubira banne wuuli bajje banneegabule. Weewaawo nalina emmundu nga n'amasasi mwegali majjuvu
atenge no kumumwagwayo eri yakuma akajigana okulekana singe sasiri kubibwa naye mama nga sirina moyo guyenza kutaka weke mukaseera ako ebirowoozo nabyo biringa tulo anti tebimanya lirira nnyina kusawa eyo byatandika okunzijira ebiringa amazzi nalowooza nti singa kaweka ayita bannene bajja okunkuba nandyewaddeyo ne mbakuba amasasi naye ate ne neebuuza nti amasasi bwe ganaggwamu omundu ekiseera kye nnaamala nga mpangamu amalala tekimala basajja bali kunkwata ne banyweza awo nno ne ndowooza nti obwange bukomye bwe navaawo ne nzijjukira kapyata yange gye nnali ndeese ewa taata kankinya olwo ne nzijjukira n'obutitimbe bwange obwali mu bbengi mu mwoyo ne ŋŋamba nti ha kyofa togabye walumbe yakigaba kaakati omwana wange ow'obulenzi ab'ekika tebali mulyako ebibye naddala abakuza ne nnyongerako ne kino nti ye lwaki bwe nnabadde nzijeeno saamaze kukola ddaame awo nno ne njagala ŋŋambe kaweke nti bannange mugira mundeka mmale okulaama naye nagenda okuwulira nga kaweke ali mu maziga ttulula ate nze mu mwoyo ne nguma kaweke yayongerera ddala okukaaba ekinzinzi bwe yamala okusikondoka n'abumbujja ng'ayogera ebigambo ebyali bitayatuka bulungi nafuba okuwuliriza mpulira ebyayogera era bino bye nnawulira kaweke nga nswadde ono omusajja tomungampe mudde ebigambo yayogera ng'abikutulamu ng'omuntu akaaba ng'aliko obusungu bw'akola katonda wange nga nnatta okweyingiza mu bino bwe yatuuka awo n'akololamu emirundi ebiri olwo eddoboozi lyakyuka ne liva mu kuwuukeera n'okubumbojja olw'okukaaba ne lidda mu kusebengerera nga bw'owulira ag'abalunnyanja bwe gasebengerera nga bali ku mmeere yayongera na bino nti kaweke enswadde nnyo obedde byonna byenjogera nga nsuula mu kutupatta omu nkyalina kifo kinze ku nsi nkyayinza nti okutunula ku ttoomu nga ndi mulamu ekisinga obulungi kwe kulekulira ensi eno okusinga okuswalaswala olwasirisa ebyo n'atandika okulinnya omusaali kwe nnali neeyongera okukakasa nti kaweke bwe yamulisa n'ettooki yanneekaliriza naye nalemwa okumanya kye yali agenda okukola mu kaseera ako nalowooza nti ku bintu ebibiri okunneetondera oba okulwana nange yalinako ky'agenda okukola yali ayinza okuba nga yandabye nga ndi ku muti najja neetondere kyokka ekyokumuddamu ndowooza nandiruddewo okukizuula oba si ekyo yandibadde ajja kulwana nange awo nno obubwe bwandibadde bukomye naye n'ebyo byombi tewali kye yakola bwe yatuukaawo ku ttabi eryali lirinaanya eryange kwe nnali n'asirikiraawo nze mmundu nagijjayo lutale luno ne ngimwolekeza nagenda okuwulira ng'ate atontoma ebigambo ebirala ebyo nno yayogerangayo bya muswaba eddoboozi lye ne lizimeera okutuuka lwe lyafuuka ng'okusaala kw'entamu eneetera okubengeya olwo nga liringa bw'olaba omuliro gw'oku nfunzi ng'embuyaga ebadde gufuuwa naye bwe ggwaayo ne guzimeera ng'oguzikidde nagenda okulaba ng'afundikira omuguwa ku ttabi ly'omusaali amangu ago n'agweyambika ne yeeta n'alengejja bulijjo ndi musajja mwangu mu kuyiiya amagezi ag'amangu bwe kiba nga kyetaagibwa kyokka ku mulundi ogwo ekyokukola kyanneekweka nateebereza okuwalabuka amangu ntuuke ku kaweke mujje ku muguwa nga tannafa naye nga sirina buyambi bwonna yadde akambe ke naasazisa omuguwa natandika okwesalira omusango nti singa sazza eno kaweke wange teyandifudde kaweke olwalengejja omuguwa ne gutugedde okwoli n'abulwa wa siza
Nagana afaga salirwe subi, musajja watu ya ulira chiribubi, na ya gala mpozi ye jemwe chibambuli racho muguwa, na hiva ambi ingatechicha soboka. Yasamba galako, na alwana, na hinga ye yongira bulumi. Bwala tukaweke mnange mfira bulago na yavuli renseno, atena ange ni mpuliro kumulumirirwa. Mpulirizo mlonji. Nzikiriza tukumao uluakade akatutuwala kanti ndigwa. Tuja kutandikirao. Tuongero kumanya bichi hivya dirira. Akume atakumira mpeira.